Zoom Studios 256. Kola omulimu ntegeerawo nti guno gunaakola guno tegujja kola ndoota otegeera otya nze ndi nabbi okimanyi mbuno ekikazi kiri ekyali kikakafeera omanyi nti n'okumuzimba kyali tekimuzimba nga kimuzzabuzza mabega bannanga enzimbye kafeero bannaye tutetenkanya omusajja kati olaba musanyufu tutandise okulaakulana era kati naye asiima byenkola wabula kati ate waliwo ekiriwo ekibi mpulira nga kinnumye omutwe kiki omanyi nti bakubidde matovu agenda anona abaana ku ssomero matovu aganye ogenda okunona abaana ku ssomero olwaki nekirwadde ekyazze kya coronavirus n'abeegaana nti si yabazaala kati abaana baliwo abaana nagenze ne mbanonayo bali wano bali wano nga sinnabala we bali bali mu kuzannya bagenza samba ku mupiira naye ekintu ekyo kinnumye naye muli neebuuza oba ate nkole ntya oba kikyenyinza ate okukola yamatovu ono nkole ekintu ekigenda omulumya omutwe ogwo gumubaluke nga lwaki omukole omulwaza omutwegoka kati nonyabo nze sigenda mmusaasira ngenda mukola ekintu kimulwaze kuva kaviiri mpaka kagere akatono akakase nti ku nsi kuliko abakazi abatasaaga empale yonna emulebere ti agisibemu n'oluwuzi iyi ate otya abuuza ekyo bwona okinkolera ojja kuba omumaze ate gwe nkwesiga bannaye naye maama nakimalako eddembe lyange eryobuntu ani akumazeeko eddembe lye oba ate oli atata bwali mu kuyomba mbutyagala nfumbirwe empanga Nansamba, oyo ye kitaawo. Kola kitaawo kyagamba. Tojja kugenda mu bufumbo nga kitaawo abukuganya obufunemu emirembe. Ne maama, ebyo byali bya dda. Bya bajjajja mmwe. Be basalirangawo abaana baabwe be baliwo be balina okufumbirwa. Ajja kuwulira jjo wano mubuulira ne jjajjaawo. Ngo yangu ye yabasajja obalabye. Sobodde kubalaba. Lwaki ng'ate bamaze ennaku bbiri nga tebalipootinga kati takisi bagifudde yaabwe. Ensonga lwaki sisobodde kubalaba? Nansamba nkubidde essimu n'angamba nti taata we yakumbye ku erima nti sijja kumuwasa. Nga nsonga ki? Biwanvu ate saagala bikuyingizaamu. Nga toyagala kubinyingizaamu ng'ensonga bw'ebeera ekkwatako nange ebeera enkwatako. Nga lwaki toyagala binyingizaamu? Anti biyitagisa okunnyonnyola. Ate ebintu by'okunnyonnyola saagala. Kati bw'oba tonnyonnyodde oba ogenda kukola otya? Kye ngenda okukola, ngenda asooka njogereko ne maama. Ky'anaŋŋamba kye ngenda okukola. Kale, siina mutawaana. Mwe mukkaanye ne maama wo. Bwe mukkaanya, kye munaŋŋamba. Nga nze nkulaga nti nakuteekerateekera dda nga nkugamba nti kwata ekyo kwata kiri kwata ekyo kwata n'ekyo genda osasule bakadde abazaala omuwala obawe ebintu byabwe oleete muka mwana wange nze siina ttabu mukkaanya.
mwanyi nazi. Mwanjira. Amagezi gonnage wampa mafu bufufururu. Ata gatia. Omukazi tagenda kuzala. Agenda kuzala era anatera. Na ye mafu yeti sabana basatu balambirira bonana abayiwe wange. Aba ata yabajeewo. Kusomero ata aba matovu. Bachi ya kubida kitabu n'abatuwala. Matovu. Kati olw'okuba yakyawa omukazi. Kati n'abaana bonna yabakyayirako. Okiraba. Kati nze sisobola kuddira migugu egyo gyonna esatu nga teko olubuto. Nzijanjabe ndabirire bano basatu. Omu, babiri, basatu. Ntekeko olubuto. Olubuto luli ku get set. Kati ate bamala okuzaala omwana nga nawe kinyini okimanyi si wange gwe bagenda okuzaala ndabirire kati wootuukira ku kiki ekituufu process mpanvu nze munne nze munnyonnyodde ne mugamba munne esobola kulabirira baana basatu balambirira kati olubuto nalwo luli ku gate set nalwo aluzaale naye omwana naye ndabirire kati gunzi wetuukira ku kituufu ekyange process mpanvu nze munne sisobola sijja kugumiikiriza ekyana ayinza okigumiikiriza nze era mugambye sijja kukisobola era ndese mugambye baba naawe wabaaki abuulira gwe alivaawo omukisa gwokaguka gwe tulina okulumya matovu ogutta kati omukazi bw'agenda n'abaana olwo matovu tuba tugenda mulumizaawa wa luno luwumula lumpi nnyo lwa weeks bbiri nga abaana baddayo ku ssomero nga naawe otwaza kintu kyo mu maaso kati nga wasobola okulabirira abali aba oli omwana emyaka zino weeks bbiri ze zikulema baba naawe okulabirira baba naawe weebereremu ate wamma ekituufu kiri nti luno luwumula lwa weeks bbiri kubanga era nga bw'okyogedde bwenguba omukyalo ono n'avaawo omukisa gw'okulumya matovu tuba tugulinyeemu oba obuse baaba oba ensi etuseka etuseke oba etukyawa etukyawe naye nga ffe missioni yaffe eri egi kulumya matovu kuzaala mukazi we mwana ate nga tujja mmulumya kituufu nyabo nkuyambe ntya saba nze bampita wini badde ndese bubaka bwo bubaka bwange yes saba okuvaawo okuva wa mukyalawo mukyala wange mukyala aliwa yenna mukyala wo sauda embuki agamba ki nadda saba ensonga zino nkulu mbadde nsaba tuyingire mu nyumba nzikunyonyole gwandagira okuyingiza mu nju yange gwandagira kati yogera mangu kati saba kiri bwe kiti sauda alina mutabani wewe bamuyita mpanga abadde asaba kuwasa muwalawo kuwasa muwala wange gwe tolina mwana nze mulina awasa owuwo owange muto kati owange gwe wamuguza kati n'owuliriza mutabani wamwe simanyi mpanga simanyani ne bwe munakola butya tasobola kuwasa muwala wange ne bwe munazinira ku mpiso ne bwe munabuuka mu bbanga ne museeyeeya nga mulinga abalina ebiwawate nga mulinga ebinyonyi tekijja kusoboka omwana wange ne bwe munakola muti tasobola kuwasa muwala wange muwala wange tasobola kufumbirwa na mwana wammwe ekyo kikafuuwe ebyo mulimba musaaga abaana bangi abawala bangi batayaya butayaya banoonya obufumbo tebabulaba wowe aba afunye ekyansi eyo sebo mukkirize kale kati kyasi gye mumpadde ngibaddiza mugiwaabo abatayaaya bagikozese bafumbirwe naye sebo ensonga zino tozitegedde bulungi wangi tozitegedde ogambye ki ndi musiru kugamba okutta ekkubo n'ova gy'ova n'otambula n'oyisa ebikomera byonna n'otuuka ku kyange n'oyimira n'okonkona ninva mu nju ninzijja wano naye nga gwe kikulese kunvuma
Ate sebo nkuvumiechi. Katuva wani. Bana genda, genda edi. Tamo genda. Mugami genda. Bana genda. Genda ma. Bana. Tamo genda. Genda. Odangam. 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 Ayole sawa no busiru. Nze bansiru walira konze. Nze ndakunze no siru wala ninkuleka. Benazale benazale omwana ningamba na makonkome gajeli. Nebikere byo nabikunganya mbo bize kuwasa mwala wange. Muzala bamu bafumbirwe. Hey. Katoda ngamu no siru wala nze tibansiru walira ko. Oda ngamu no siru wala nokwate kuba no jana mboze kuogereza mwala wange. Siru obukuri. Sikola gana na basiru, sikola gana batu batategera. Magezo bagali mubi, bagali mubi gero bachi. Tonsiru wali yakonzi. Nja kukole chintu, olichi nyumiza kone nyoko jali. Tata, mama nkubi desimu. Nangama tiensonga zanga aziriko, ilazi kolako. Nti atumi nababaka, iliaba zadiba na ansamba. Ilanti haine subi dene intibate kwa kukiriza. Katimba agala tuwete geke, bagendo kukiriza. Nga tuta vuhisi, nga tugenda vugenza, tuwale yeye mindu. Katimza itata chima dene tesa. Yagala tuwete geke, mama agendo kutuita. Nga lifuda mbi ya mkuoza, antisimanya, wataksi, tana kuleta sente, apapangisa, tibacha agala kusasula. Nga sente wezi, tala tuleme kuswala. Nzinange nchali mweye mbeira ya baka peri. Nti ate abapangisa abana babwe balwala mizo zibonna n'olwekyo tebakya asasula sente n'olwekyo linda mwate kolotya. Nze yembeera si mwendi. Nze mbadde manyi nti kati bagenda bakuwa reportinga kati nti bakuwadde olunaku nti lunaku gundi muleete ebintu kye mbadde manyi nti kyoreportinga olwaleero. Era bo bali be balina okwetegeka. Ne bakugamba nti olunaku gundi mujje. Nze nga nsitula bintu byange wano twa n'ebintu nabikola dda w'ebiri. Sente za Katonda yannyamba nazikola w'eziri. Nga tukwata bintu, nga tugenda, ng'obiwaayo, nga bakuwa muka mwana wange. Ng'omuleeta. Nze mbadde mmanyi nti omukolo nga guno nga gino tutuukawo, nga guno ogwange. Meetings zaba zino okusuka zituule, awo tulabe, ani agenda okusasula, ani agenda okutuwa sente za soda. Nyagiru tuwa izen dongo. Ne ebanga lino lita ambude. Sinala meeting inemu ya etula. Nze nange nchali mweze mbele ezo kutuza meeting. Nze nchaso ndelwa. Nze mpozi okuyita abantu wano tuba ise kujia kumukolo kulia. Nenge ebintu ebyo kusasula. Ebintu webiri. Mpozi zelabu tubeera tuyisa abantu. Tuba ita ngeri. Ye kati tuba ite kulunakuchi. Tebanna bakuwa lunaku nti olunaku gundi era bwe tubeera tuyisa abantu ng'olunaku bali bamaze oduyisa tubayita kujja kuwerekerako kugenda kuleeta mukyalawo owulidde munnange so si kubayita nti no mujje musonde ffe bakyatusondera ki ensimbi zange weeziri Katonda yazimba gwe kwatagana na maama wo. Nga otufuna bantu wano tujja kuyita abantu bangi nnyo bakuwerekereko bagende balye. Mama Nansamba. Mama Nansamba. Jangu. Wanjisebo. Ono mwana mubulire. Njagala mubulire nti sijja kumukiriza kufumbira Nsamba. Nsamba simwagala mubulamu bwange bwonna simwagala. Saagala kulegane naye. Kwanga zekeziza kwa kumunyo nyola, tabitekera, agena maso nasonga jesaga la okolaji. Eberewo. Nena Nsamba. Bacho fuke chizibu mbula mubu wafe. Mama nkozeje. Kani, no mubu lida. Okozeji. Eji na jino chibuza. Ono, mkazi kwembe kugoba. Siku wa msindise mbazi yetu jesena ye kubi okufumbiru wako. Siku wa msindise. Mkazi chigogamba.